Atenderezebwa gulumiswe oyo Ekitaffa Katonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi ekitangaala nkusindikira ekitangaala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi ddembe nkusindikira eddembe mbagombago kyawaggula erizaala enkambwe gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza Ekitaffa Katonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so obisuule mu ggulu kaawe weyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa okuva mu bakakiiko aka Sengendo ez'obwa Ddungu abali ku mutendera ogw'omwenda oba mu nsi ey'omwenda nga badda mu nsi ey'ekkumi. Abaagalwa nsaba tukole ekikkoowe nga bulijjo ekyabulamu. Labanga oyingiza ekitangaala mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala mu kamwa, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo. Omutima gwo ye nnamuziga ya omwoyo omutukuvu era entebe eya omwoyo wo mwatudde. Era nga y'ensibuko ey'obutonzi bwo. Ensibuko y'obutonzi bwonna ettonde eryo erikutonda era eryalagira nti leka kibe ne kiba. Abaagalwa, ebitabo byonna bye bawandiika ku ggwe nze naawe. Toli mubiri. Oyo aprojectinga omubiri gwo y'oyo omubereberye. Kankuwa ekyokulabirako. Yesu we yajja wano eyamuprojectinga amanyikiddwa nga Sananda. Sananda ya projectinga gwe tuyita Yoswa oba Yesu. Nga naawe w'olina omwoyo omutukuvu n'erinnya lyo ye alimanyi eribereberye ery'omwoyo wo. Era y'ensonga lwaki bakugamba nti Katonda amanyi amannya go gonna kubanga weemanyi. Ye gwe agattaganya emizimu gyo gyonna. Kubanga buli kiseera obeerawo okwezuula. Oba okitegeera? Otudde mu bwa Katonda obusatu. Obwa Mukasa, obwa Kiwanuka, n'obwa Musoke. Obwa Mukasa nga bwe butuddemu omubiri gwo. Obwa Kiwanuka nga bwe butuddemu omwoyo wo. Ate obwa Musoke ne butuulamu omuzimu gwo. Omuzimu gwo abeera mu bwa kalondoozi kubanga ya Katonda akuzibwa. Era y'ensonga lwaki ye abeerawo ng'anabuzaava oba nga omulabi. Era amagezi g'akuŋŋaanya mu lifetime eyo oba mu kadde ako k'abeeraddewo ye by'abeera amanyi byokka. Naye ate omwoyo oli aba amanyi buli kintu kyonna. Naye tasiki kwe kubeera nga ayingiza amagezi gano mu mubiri gasobole okubeera nga gakola ki? Nga gafunibwa Katonda akuzibwa nga ye muzimu kubanga ye nannyini lubaale. Wamukitegeera? So olwayo ebbaluwa ereetera bangi abasamizi okubeera nga bafuna kanzunzu nga tebamanyi nti nno ekintu ekikulu ekyatuleeta wano si buuma. Ekintu ekyatuleeta wano kwe kufuna omubiri ogutaggwaawo. Kyekyo muganda waffe Yesu ne bonna bazze batumibwa kye bajja okubeera nga batulaga. Manyi ku lw'ettumba lyo oba ekitambo kyo kigamba tuyina kudda mu ttaka tetugaanye. Naye kyokkiririzaamu ky'ofuna. Osobola okuddayo ewaka nga toyise magombe kubanga amagombe kiba kitegeeza nti wagwa. Kyokkiririzaamu ky'ofuna. Oba kitegeera? Tolowooza nti w'ogenda ettanda n'obikka walumbe obeera oweereddwa obulamu kubanga bulamu tali awo.
bulamu ali warusi era eyo gy'owangulira amagombe nga otuuse mbwasse wamala ekitegeeza nti oyina okutambulira mitendera gyonna. Mbajjukiza mwena abasamize tewaliiwo akola lubaale tebakulya ekinusu. Lubaale yeekola yekka. Lubaale yeekola yekka era nga nannyini muzimu nannyini lubaale ye muzimu w'otalina muzimu engeri w'oba toyina muzimu toyina kintu kyonna. Naye tekitegeeza nti oluusi gubeerawo naye gwe guba gulina okusooka okubeera nga gulasa akawompo ne gwankubadde guyinza okubeera nga tegulina maanyi. Then lubaale waago n'atandika okubeera nga agutereeza. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, muli kubeera nga muzuukusa amagezi gammwe mu nda yammwe mu butaffaali bw'omubiri gwammwe, ebijjukizo ebyo bye muzze mumanyi mu bulamu bwammwe, mu bulamu obungi bwe muzze mutambuliramu nga muli mu nnyama y'abaana b'abantu. Muzze buli kiseera musobole okubeera nga muzuukusa entegeera eyo ebatuddemu. Abaagalwa, mu biro byammwe eb'emabega waliwo abantu abaabeerawo enkumi n'enkumi gy'emyaka mu bujjajja bwammwe obw'emabega. Abaagalwa, tebaabeerangawo lwa madagala na machines, nedda. Kye weetaaga omwagalwa kwe kubeera nga ojjukira n'okuzuukusa amaanyi gaagakutuddemu. Osobole okubeera nga ofuna amakungula aganaakusenvuza mu lugendo lwo. Amakungula gano kye tutegeeza kwe kubeera nga ova mu mubiri ogufa ogw'emmotoka gy'olimu oba ekyombo ky'olimu ogukolebwa carbon, okubeera nga odda mu mubiri ogwo ogutafa oba ekyombo ekitafa ogukolebwa ennanga ogumanyikiddwa nga the Christian best vehicle. Kubanga omubiri gwo omwagalwa mmotoka ya mwoyo wo. Mukadde kano abaagalwa, bangi batandise okubeera nga bazuukuka mu nda yaabwe. Osobola okubeera nga bafuna amakyusa ago ge beetaaga. Era nga bangi batandise okubeera nga bafuna obubaka okuva eri ffe n'okwetooloola ekibiina kye mulimu n'ebibiina bingi. Abaagalwa, waliwo n'amayengo mangi agabeetoolodde oba agali mu nsi yammwe nga tegasobola kubeera nga waliwo omuntu yenna asobola okubeera nga agafuna. Naye weegali era galinawo ettaffaali gateeka eri ggwe n'eri emitendera egy'okubeerawo okwo. Abaagalwa, okubeera nga otambulira mu bulamu obutafa kyekyo ekintu kye mulabanga ekyakazanyiikirizi mu comic books zammwe oba mubirabanga ebyokugereesa. Abaagalwa, naye gwe musingi gwammwe era ly'eddaala lyammwe eriddako mu kweyubula kwammwe. Abaagalwa, okufuna kwammwe okw'omubiri ogutafa teguliimu science ne technology, nedda. Buli kintu kyonna kitambulira mu magezi, mu lunyaanyimbe kye muyita consciousness. W'otandika okubeera oba olunaku lw'ozuukuka kiba kitegeeza nti obeera okkiriza odde mu maanyi ag'ekirowoozo eky'okutegeera nti oli nsibuko y'obutonzi bwonna era oli kitonde ekiva mu nsibuko eyo. Abaagalwa, mu ngeri eno
wandibanga mu bulamu bwo obw'emabega, wandibanga oli oyo omuntu gozze osomako mu bulamu bwo, oba kati mu budde obwakakati nga weesomako, katugambe oba wali Cleopatra, oba wali Mwanga, oba wali Napoleon, yenna nga olowooza nti oli wanjawulo naye nga oli kwesomako olunaku olwaleero. Omwagalwa, okukkiriza obutukuvu bwo kitegeeza okukkiriza obutafa bwo, byo immortality. Tukitegeera bulungi nti kitwala obudde okubeera nga mufuna entegeera n'enzikiriza eyo okubeera nga ewanirirwa mu nda yammwe ng'abaana b'abantu, kubanga muzze mulaba okufa nga kubeetoolodde. Oba okitegeera? Era nga mwewuunya, era nga mulowooza. Ebiseera ebisinga mulowooza nti okubeera n'omubiri ogutafa nti kintu kya byamagero, era olina kubeera nga magiki okubeera nga obeera n'omubiri ogutafa. Abaagalwa, tekibeera kya magero, naye gabeera magezi go. Lino ly'eddemeeza oba ekkubo ery'okwemanya okusobola okubeera nga okula n'okukyusa omubiri gwo. Omubiri gwo ne gusobola okubeera nga gufuna obusobozi obutafa nga okyali mu mubiri ogwo gw'olaba. Oba okitegeera? Buli w'otalaba mubiri gwo nga ekikula kyo ekya ddala, omwagalwa, ekyo kye kikuleetera okubeera nga okozesa omubiri gwo okubeera nga otambuza ekyo ky'omanyi mu kifo ky'okubeera nga okozesa omubiri gwo okubeera emmotoka eya omwoyo gwo. Ekiruubirirwa eky'obutonzi bw'ensi yo. Oba okitegeera omwagalwa? Mu ngeri eno weebuuze, kiki ky'olina okubeera nga okola okusobola okubeera nga kino kibeerawo eri obulamu bwo, osobola okubeera nga ofuna omubiri ogwo gutafa? Abaagalwa, kino tumanyi bulungi nti kisesa bangi era mulowooza nti kyakuzannya, naye eky'okuddibwamu kyangu nnyo. Teweetaaga kubeera nga okola ekintu kyonna. Kye weetaaga okubeera nga okola kwe kukyusa entegeera yo n'endaba yo ey'ebintu eri ggwe kennyini n'eri abalala. Endaba yo yeetonda ensi yo. Omwagalwa, weetaaga okubeera nga okyusa engeri gy'olabamu ebintu n'ebyomanyi, okubeera nga obijja mu ntegeera ey'okubeera nga olowooza nti ebintu biggwaawo, okubeera nga obizza mu ntegeera ey'okutegeera nti ebintu tebiggwaawo, oba obutonzi tebuggwaawo, oba ggwe kennyini toggwaawo. Kitegeera? W'obeera nga olina ky'oyagala okubeera nga okolawo mu ngeri eno, at least kola exercise ey'okulaba nga ofuna empulira ey'obutaggwaawo mu ndaayo. Kitegeera? Gezaako okulaba nga oyita ekikula kyo ekya ddala kiyingire mu nnyama eri ensi yo mu nsonga ey'amayengo oba mu mbeera ey'amayengo. Otandike okubeera nga olaba amakyusa eri obulamu bwo mu maaso go. Oba mukitegeera? Kubanga buli we wekkiririzaamu era n'otegeera nti oli mwoyo ogutafa, n'okkiriza amayengo ago ne gakka eri omubiri gwo, kiba kitegeeza nti tosobola kuziyiza ekyo kubeera nga kijja eri obulamu bwo. Olina kukikkiriza bukkiriza. Kino kisobola okukikola eri abo bonna abayagala okubeera nga kijja mu bwangu eri obulamu bwammwe, oba osobola okukigaana n'osobola okubeera nga okifuna mpola mpola.
nga weeyongera okubeera nga olinnya mu ddemeezi ery'okweddiza omubiri gwo ogw'obutafa. Kyonna ky'oyagala omwagalwa omanya nti kijja kutuusa eyo gy'oyagala okubeera ng'otuuka. Yaffe ab'akakiiko aka Sengendo ez'obwa Ddungu tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogeddeko naawe olunaku olwaleero. Atenderezebwa agulumizibwe Egitaffa Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwe. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.